since that could last time, you're going to go to Ghana, and so we are going to go to the Lunji. Very clear. You can tell me everything. Lunji? Okay. To Uganda, I'm 7 to 12. 12, salad massive. What do you mean, Uganda? Fetulimi, I'm 7. New city, Masaka. Uganda, yani. Uganda. What name Uganda? I'm going to give you. What way? Any other government in Uganda, Bobby Way. They are living in the future, maybe. Did you Uganda could represent yourself? They are living in virtual life. Zali, I guess, and I don't get a Bobby Way, but I don't get a Zali. And have a hold in it. Kali, now, what of Chara, I'm with Adongo Hiri. Always so roti. Madame Adongo Sarah Sharon. Aha, remember you. They are a pinze, Omar and Kag. We would end it. Omwana emyaka kumi mukaaga mulepinga. Omukazi, omusajja abiri mu munaana. Bwe ganzi kakola kumi na baka lepinga. Kati omukyala ya wakoze eki? Nendezo, omwana akawa nsi w'emyaka ebeera defilement. Kati mbuuza. Omukazi na defilement. Olaba nti mu Africa ayimba katono nti twawula defilement na kabasanya. Kituufu. Waliwo okukwata n'okabasanya. Kati mbuuza. Defilement kwe kabasanya. Okudefilinga. Okukwata. Mu Africa tutera ku byawo. Ati kati bikolebwa bibiri lumu. I defy the underage. I have a friend. Could you go for work with the other two for an agent? Your father, what do you want with Tabuka? Octavia will take out his charm. No bang of my six. Maybe to video and Joey. The guest is certain with a brother in Yoko as a corner of the other two. Queen and Maga, the Yaka just in Yafo. Who said so many look at me? The name of Kurakin is the Latin of Campus. What I get at you, but you will not take it. So, Katiako was. Wow, another two. Aba maninga rawo muse kusoboka kusula mwe kula zino. Chicho mwana otoyo mya kubira mukaga. Chaizo ku satisfy ngo mchale nda kabiri mu. Ana kati Emma oyogera ku mya kubira mukaga ejide wa mwinga TV za lintono. Ngane blue mu beje katwa zira bakongo imwe jo myaka. Kuti mwana ko gamba laba poni. Siga muri yakwaza demo che chikola. Yes, but kati but what are statistics? To counting a general number. Mwestegera. Majority ya abana mya kubira mukaga ba manyaka bozi. Bali subjected ku bya sex abasingo bonji. Bagira ku TV babya baluddawa masomero mu nyinyi baba nezi dating bizabe ku rivers okay ku basi yabikola wachitegera tesi muri boarding school so kumara ko tabo tema dem sna ya case ya sex ngana baba chikozi ni umuzaba mudomu yawe nafi nakawala samuya yaji to ba mu kiasi ngati muri mwana akwani watishaga muwala wachitegera yena ndo ni byenjo kino imanyi kuti koje myaka wa nyaka girlfriend nga musoma Kugeza kukumbuza za so imyaka kumi na mukaga gine ijakati. Sije dije jafije twa kuya muganda. So ko ina mugaru no. Nasif. Chuzo chidawo. Sex ono mchara intention iyo kala sanyo no mwana. Ya kreminza gama takuta se. Awo shigira. Nayo kubuza mvuke ya 10 na mukaga. Kiki cha inzo kumatiza mchara imyaka 28 during sex. It's okay that dala za chemani. Kumuleza soo kui ya kumiaka kuminena kumineta. Yes. Ate, umu chetu itokula, haba soo kwenge jinga mbikulevyo mkwa. Ate, sija gama na habitu ukiliza, na iwa gula. Na haba kuwa habiteka. Aso kui impregnantinga. Aso kui impregnantinga, aso kui chepita. Tu kutia kui impregnation, yudabi soboka. Yes. Njagala mbuzile mwichi mbuzosha, jamuda na mbuzile. Omchiaro intention ye. Agamatia wanda lakinga se kukawa sanyaka na kavuka ni ngamba kubanda wasaji ya wali yekampala wali chaunyo but Emma wawo tuweta injury time wawo kubanga alita satisfied inga bachi kozi
nokubanga badash missing for some time obadde okimanyi nti kyangu nnyo wano omusajja okukizibwa omukazi omusajja okusaba omusajja asobola okunoonya omukazi gwakola akaboozi okumala wiiki n'amugula naye ate omukazi ayogera bwogeza okusuti njagala kufuna bwenjira namufuniramu kakati omaibina ebintu bizibuzibu ema njagala tukkiriziganya ekintu Omwana emyaka 16 wa 18 Yes. Asobola okubeera n'omukyala yenna emyaka gyonna. Yes. Ate era na mukiyita kumumatiza. N'amumatiza? Aha. The fact that nti oba oli awo omuntu gwakikoze naye bamaze kukaanya ne bategeeragana nti oyo yennyini asobola okuyambako munene bakola ki? Bakola kye baagala. Kakati eky'omukyala omukulu ono myaka 28 oba muwala oba mukyala n'endozo yaba mukyala okuba nti agenda akabasanye omwana emyaka 10 kubanga wano mu Uganda amateeka tugamanyi 18 odda waggulu oba okoze 18 odda wansi oba muki omugojeko ebyeddiini kubanga omwana kasa atandika okuwera otolera mu busiraamu aba akoze ki aba akuze omulenzi omuwala kasa yeko n'akagera aba akoze ki aba akuze kati wano mu Uganda nga tumanyi amateeka obulungi ennyo nti 18 and above wabuguze. Cheza ati kwa mchala avude li. Cheza ati kwa oba chitegeza uliko echichamu. Ugenda kana kache. Akato. Akato. Kati chino cho gamba ati wa solo mtu usasima wabumu kumumatiza. Ebyo bijja after kola chi. Nsobi. Eyo kugenda kuchi. Kumwana. Kumwana. Kaka cho gamba ati abadda misinga. Sima ya abadda ya gara. Sima ya abadda ya aine nyonda. Ebyo bijja nobi nyumia after kukola chi mchabu sinu. Ugenda kukana. Nti abana bepambalika gemazima matu kuyibata asobole emwana w'emyaka 16 omukyalo oyo wajanga mugamba ebigambo ebyo omwana ajja kola ki kugenda ajja genda kati gwo omukyala gwoba omutole tolo kubanga bigamba ki omwana nti kati bibyoga ati ndo abadde Ismail ne nyota ne Ismail bichi aha chitegeza ema nawe ofune nyota wano ogenda kukabasanya kazi zeze nchage na kubana nawe Abakazi banabaza bagala sisi afrobuzi bwamanyo kugwagonja chinyonyolamu. Naye ngalo chimanyi ti abasajja bangu nyo. Abaji. Omusajja asiya busiyo omukazi. Abakazi asiya busiyo omusajja. Namufunira okoro. Obadde kaude simbera. Bachika bewa mwe naye agwa fijimba babu gata se bakola. No, ema chogera chitufu. Kuti omusajja mwangu nyo okutengula. Okusinga wakazi omukazi. Ema chogera chitufu. Omusajja mwangu nyo okutengula. Okusinga omukazi osobola okwanira omukazi omwaka ate omukazi tasobola kukwanira mwaka lunaku nga wakkiriza dda lyaaaakikwabakwanye no that is nga tutaddekakuulire tolaba nti okwana kwabakazi kuzibu naye ate okukwana kwabakazi abasajja akwatibwa nyo mangu ekisa ng'omukazi amukwanaekisa nkumuulira mazima kuba wasitukira nkigamba butufu omuli nayinga oyinza n'okumutomeza actually n'abasajja bamugaayi kati nfaaki abamanyiro kama sitaddeemu zigoye zikoye wanookoowa nga ngaoteeka bakulya bakuvuma ekikwegenja bambi ekikulu kyayo yonna ema simanyi luyimba lwa bawange tabaliza tugenda kukoma mu Uganda kigenda basajja bahaba abalanga tebakola because zimpulye cases nyingi nyo mu Uganda muno tezigenda kigea basajja tebasobola abasajja basajja bangi tebakyalinamaanyi naye ngaebimu bireetebwa bwavu na birozo. Birozo. Bijibito bitumeninga sex. Sika bode yi kari pasa mundu kaya ugira ako. Musaji waka bode unamusanga mbali. Finally. Musanga wakina kumusi boy wa sexy park. Kata chasua kula kwa chichiro. Finally. Chense mba nacho. HIV nje chabandemu. Ndi do mkasa chazi ya wikoze. Nehli ya lozo mwana. Eba yoni wa tima. Yoni wa tima kankubuli. Eo chiloze cha mjido kugewe gambio kufeli mbande. Yoni wa kaji. Najja anonyeka nakana katali nache kamanyi kayinza okuba kabi nache kamanyi nolwo kuba nti kali green ku mbeera zaki z'abakyala ntiko kajja genda kali excited ngenda kola ki nete ekyamwangu yinza ofuna y'omwana mewa kwira mukaga omulinzi sex abeera mwagala ninga short of options anti kyenagambaabeerawo omusajja omukulu wa ogaini mukazi byamukwana
Wewe mugiyo kigwana gasuze na yinga tatatu akunyirira. Nika na kana kana kasuma na ko Rusia da yimbare kali suruti. Ah kaka abwechegera. Anonya wakata iza obu. Ate kali first by the peers bekavira nabo. So so ngachi afuna kana kana. Mm. Wo chitegera ninga. Itegera sigwa mtu simu nyo kudamu nilirumu mu Uganda. Mm. Yombo gende buli ngase mugende busimanyi yombo gende. Ate ema njaga ino case ba tukwate bulungi. Teyamukuti. Mm. Yamukabasanyiza. Eh, teyamukuti. Yamukabasanyiza. Yamukabasanyiza ye defilement. Okay. Then namusinga chi. Tedia. So ti no buvubuka buno kwepampa yero bubire mwa magezi. Mm. Omuntu kola batali myaka jo bwo musubira muji. Yolo za mubanda bonde myaka je bangi. Aina chaka bechapia chechapia influence. Influence. Kaba kama ikagenda ku kabanda okay wale. Uchitege. Kama ise bora bo. Yoma. Ema chimi ema ngazi tutugeze wala. Anyenye bana basekende mu Uganda bagula baneko. Nenga bagula kula record. Second school students. Yes. Bagula bane. Kukona record. Aliko double that sex abamwingia ruda. Abana basekende bagula ba malaya. Kuda kusomera nyumba zeko bane. Yeze mbuzi. Nenda ni samwe bagula kunyumba mbuzi. Sina pitoke jinyi fulushi malaya. Gabona. I was very surprised. Emma bin to Gamana, but would you call Bukati? Oh, Muchal, we are coming woman as Assad. Whenever an American was at Paka Quavi, I don't know what you mind. Go in a change of change of more. A joke could be. Never chat about business and good is Baguam. Mosasum Satya in a Kalina, in a Bangalore, Yevuka, Kosovici, I name Yakaga. Atam. Gozo, you make a queen of Nano Baga. We are not controlling every Ababi ni kuna chokamba alisewa na wana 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 baba dina wana wana fuka wanja wana chiso wana chibi ya chizibu. Chizibu. So nti, okay. Mitu mtu bebe gendeleza. Kaitu bebe gendeleza nyo, mzee wa Sue Manuel.